bulijjo buli bwe tujja wano eno nziba akapeera k'amazina tekisoboka mwana mulenzi David Lutalo y'omu ku bayimbi abali creative ate y'omu ku bayimbi akoze concert kyokka ate n'ateekawo oluyimba olutamba David Lutalo ayagalibwa abantu ayina favor naye obudde bugenze ndijjo tuyina bingi nnyo ebyokwogera ku lutalo naye tutandikirewa olugambo olwaleero olugambo sweetawe amatini ndijjo ge manya gange mba nyingidde otuggala ekintu kino ekintu kya weekend n'akanyumiro kaba ka lugambo Uganda Cranes leero Uganda Cranes leero omujozi gwange mbadde nzija nengwa mbiso kiggwa leero olugambo njatandikira ewa honorable minister Kibuule owabavubuka kati mu mazzi minisitule y'amazzi oyo nno omanyi ogera ku obi wange St Johns wali eri mukono mukono wa mayor wa muyanja Ssenyonga lwakulaba nti kati ebintu bigenze bikyukakyuka naye nno oyo nali mukamawe ku ssomero nagwe prefect fembi twali ba prefect naye nga talipootinga wange ekyewuunyisa ye nseeno bintu bikyuseyali wa muto munene Kibuule kuva dda nno ng'olaba oyo nga ssemwangu era kino ekintu twali nnyo mu bitabo wano naye nga ye agatta bibiri agatta ebitabo n'ebyobufuzi abifunyemu kyekyatuuse ku Kibuule bwe njogera kati Ssaalongo yazadde abalongo Ssaalongo era agamba oyinza okutamuyita lya honorable nemuyite Ssaalongo ekisinga obukulu kubanga kino ekitiibwa kiva wa Katonda ekino ekya honorable ky'abalonzi ndijjo watufunidde ku Kibuule ono Kibuule abalongo bano yabaniriza mu style leka bino byomanyi biri ebyokunyenya ebyokwalula ebyo yabivuddemu yaganyo genda yeyo yagasse ddiini n'agatamu ne swaga kasooke kulaga ekitundu ng'abalongo batuukeeka ne Ssaalongo osooka obalabe kale ono abalongo batukaka yeswaga oyamazaawo awaka Kibuule yabaddewo ne omusumba n'omusumba Samuel Rwandasa wabaddewo bishop yawumule yaliwe mukono eriyo Paul Luzinda n'abala bangi banaddiini nga balindidde abagole bano ekyazzeeko Kibuule n'abagamba kenfunye kkula lino nze ndokose yalokose ne bamusabira mbukatonda amuwadde buli kimu kyabadde asaba ebitiibwa abifunye obwa minisita sente azifunye amako galabiye n'agamba kino kye mbadde nsabirira kati kankwe Kibuule ngaakulya kulokoka kwe kale lwaki mbayise leero kya nzigenda kulokoka ekubo erirokoka nditandise era ngenda mukama tagezesebwa byemusabye byonna bimpadde nayita abasumba wano mu kalulu ne mbagamba munsabire tuwangula akalulu n'ekibiira ne mpita abasumba bansabire nfune abalongo ne bakikola kakati kiba kyabuya zamaani kusimba za mukama nga siokose ndabye mukama abinsonyiwere otabyonna bidanyiza bansonyiwere olunaku lwakusonyiwa abalongo bana bajja nolwekyo nsabye ekisonyiwe eri abo bonna bidanyiza mukumanya ne mukutamanya esitula empya gye nsaba namwe mukolerere nnyo oba Ssaalongo twagala kwebaza mukama olwakino tukole nzosobozeza ate nemugamba nti ebintu abaana baffe tubanjula eri mukama abamu bagenda mu mizizo nga bwogimanyi tukwebasobesa yegwe katonda yayogera mu kigambo kino gamba nti muzaale mwale era tukwebaza olw'abaana bange abalongo
minister ndoze yalwao yalwao kulokoka cheta giso omuntu okwetondera mukama okumusonyiwe bibye ku kamera agambye beyanyiza mukoleshi munsonyiwe kwa wakati esubule mbye jatandisa abalongo bano bali by the minister omanya badaza alaba wala ikalala mwadde zadde omulagwa naduli agujumbide nenga bawalaba walaba wala omwaka oguwedde omukyala muto namuwo omulenzi kati ono mukyala mukulu naye akubye waba babiri balenzi so agamba mutufe sanywe lili awaka minister katukusabire buwanguzi mu bwa salongo bo kyekirala kituyina ndiyo ndiyo tugenze omwaka 2017 tutandika abayimbe n'abayimbe bakola ki bagiza kulaba nti betereza waloba nafa abade ba mutufu mwezo bayita bagenzi sigama ati bafa naye nga twalabika bada nsokula nti bavayo Nategedde code ze nuts gali wango yayimba fire yayimbanga ne babugundi ya bebe cool yazeyo bebe cool ya mwaniza last year kyana kulagano clip nga ageza ko kugamba bebe cool ntibanayi embera mbi embera sinunyi bava kuba teacher yaulide omulanga gwe yamukiriza deyo nade nshali yao Captain Dollar omutegedde bulungi one message nena duka na agende wani wa pasta kayanja nalokoka omulaba ku screen yadusa na agenda side yeyo agama nti nali mu ka restaurant rumo musaje nayogera ebintu bino nti Captain Dollar yalokose agenda nakufulumya nyimba za gospel nene zali agamba NC mutufu wewe uswanyo ukoze echi ebo mukubiye so agamba inokola chokola bantu no kati atereze embera so Captain Dollar yabadde unategedde ko mbu ne leila kayondo abara katono okolokoka erambu yabadde wa pastor nyini nyini kiyaje ya amanyi gajeyo agamba oluda agenda kwatula agenda fuka nabye mukazi simayi bulungi agenda kwatula nenga yembere eyo yetambulira mu nenga kiche kituse ku industry industry obagu no mwaka gwa kulokoka no omwaka gwa kwedi last year ebintu byali bulungi tibyatambula bulungi mayimbi abamu niba na abamba bade bagenze mu butufu ngola biladala ka designers wasema dyo muulira Ha naluwa oda ngachayi mbedewo zeri edene Ha ina kowe ningama right wa filo kowe iyo iyo yalita ulimba lumwe mmeso wale lwa musera zena simanyi nayo imbo lwa nalo chusa mfoche mmese na imba na imba bible no yasabiye gundi yasabiye chifo worship team saidi eri akakuda mudini akachusa mu bino bino bya ikadi ya dada ndiyo gwera ko rurugamba ako kawani obabyibi ano jebiri yebiri kubanga abadde atogwe chamuulira ndijo bugambo obusemba yo tubulire nechi plans zo 2017 tusibula abatula anze abantu just kemba kakasa olugambo lokaloka ngenda kwamba yeta ba celebrities ngamba ba fefete yo nayo na siba yindi boka nje kuba all around wanaona ngamba kuletera wano iyo chirabe Uganda Queens lero tugenda tuwagire na mutima tulumbe Gabon Street tugenda tuwagire Uganda Queens tulumbe na mutima naye ono kamusomerinya Iradukunda Suna Olivia Fred yasindi sovaka wene na Male Sharon toyanzanyo toyanze nge ababadde part of a change cha weekend amanya mbadde chimera kimro kubera nga njikutu sako mwana mwala fifi the queen aliria spending and simbi e Gabon nga bwagenda okwagira ompira gwa Uganda Cranes awamu ne Egypt naye nga nange ngamba wano wendi ze nendi jo awamu ne Wajid awamu ne Justin awamu ne Kaliango tugamba nti tugenda gulaba ompira gwa Uganda Cranes ate tujiwagire na ro tusisinkane ate olwokutano olujja mu program tusasanya Tovao.